atuli ku Ugandan Lifestyle mwebale kutugoberera nsuubira muli bulungi obulamu mu gyebale gye mukola mwebale kubeerayo Calvin gyebale sepo nawe gyebale oli otya ndi bulungi waliwo ensonga zoŋŋambye eziri agenti zoyagala okugamba ensi nsonga ki okusiibwa sepo njagala okugamba embassy ya Uganda mu ggwanga lya Saudi Arabia ku nsonga z'omuna Uganda eyazaala omwana mu biseera bya lockdown oli omukambwe yasooka nga covid yakajja n'olwaleero omwana agenda mu mwaka mulamba tebamugemangako wadde akayiso konna omukyala ali awo ali stranded ali ku office talina buyambi bwonna nga yakwatibwa tatwalibwanga na mu kkooti ebyokuddako tebikolebwangako omukyalo bamuyita yimbisiwe Fortune ali ku office emwe Saudi Arabia ensonga zino embassy ezimanyi bulungi naye tesitukiddeemu kuyamba mukyalo ono alaja na buli lunaku omukyala yakwatibwa yakwatibwa lepingi n'afuna olubuto n'azaala omwana bwe yamala okuzuulibwa nti afunye olubuto yateekebwa ku lwofiisi n'azaala omwana mu mbeera embi ennyo ewatali wadde akasabbuuni akakyusa kawoowo okiwulira bulungi bw'amala okuyita mu mbeera eyo yonna omwana amaze omuzaala bamuzunza bamuzza eno kati baamuvaako tewali wadde embeera yonna eraga nti omuntu ono alidde eka okumukolera ku bipapula by'ekiziiti ekyo kyagaana embassy yaffe yeesuuliddeyo gwannaggamba ndi wano okusaba embassy ya Uganda mu Saudi Arabia n'okubategeeza nti omukyalo ono ajja kwekola ekikyamu bamuyitaani ayimbisibwe Fortune ekisooka ali desperate ng'omukyalo yagenda okutuukiriza ebirooto bye n'akwatibwa ogusajja n'azaalibwa n'azaala n'omwana netaviiriddwako yafiirwa ebirooto aswadde n'okuswala naye mu mbeera eyo akyagenda mu maaso n'okubonaabona tebatwalibwanga mu kkooti mukyala ali ku woofiisi ali awo omwana tagemebwanga ne bwakwatibwa omusujja olwaleero afa talina kyalya tafiibiddwako ng'omukyala n'omwana we bali awo tebamanyi kiddako mwagala omunayuganda yeeteekemu omuguwa ndi wano nsaba embassy okulaba nti ekola ku nsonga z'omukyalo n'addeeka n'omwana we bwe buba nga obwenkanya bwagaana okubeerawo ku nsonga ezamutuukako taata omwana gy'ali ebyo byonna embassy bimanyi bulungi taata w'omwana gy'ali omukyala tatwalibwanga mu kkooti famire ye eri wano ezunga buzunzi buli omwe yenna abatuukiridde mwesuuliddeyo gwannaggamba muli mu bifo ebyo okuyamba bannayuganda omuntu n'abeera n'olubuto ne lumala emyezi mwenda aluzadde amwana ali mwaka mulamba tewali wadde akanyego omuntu ono ali desperate yagenda kwekola ekikyamu azadde omwana kyokyokka kimutulugunyiza obwongo bwe omukyala oyo kampani yamutwala emuyambyeko etya kampani yamutwala kyemmanyi nti egezezzaako okulaba nti buli kimu kyonna kikolwako naye omukono gwayo gukoma Uganda ensonga ezo zonna embassy yeyina amaanyi okulaba nti zikolwako lwaki embassy neri slow mpulira ebigambo ku embassy what is the problem with our embassy in Saudi Arabia simanyi embassy yenyini eveeyo tugaibwe eba terina sente tugiyisiza akabbo olwaleero omuntu lwaki azaala n'atokyalingibwa bwatyo awo kwafunye olubuto azaalidde mu mawanga afunye ekivume eyagenda okutuukiriza ebirooto byatudde ku woofiisi agenda myaka ebiri omwana tamanyi kiddako ali awo ali desperate ku bulumi bwomukwata bamuzaddemu omwana tewali kigenda mu maaso bw'alyeteekamu omuguwa mumuliza mulambo omwana oye ayimbisibwani Fortune nkubira gavumenti ya Uganda omulanga okubagamba nti omukyala yeetaaga kudda waka okuleka nga munyumirwa kuzza mirambo embassy nkimanyi zino ensonga muzimanyi naye mwesuuliddeyo gwannaggamba tetujja kusirika busirisi paka nga empapula z'omwana ono zikoleddwako ate nga neyamukwata atwaliddwa mu kkooti n'omwana tagemwanga mwe mwandibaddemu muba temwabagema naye omuntu azaalidde ku woofiisi ali awo n'ekifo okulya takirina lwaki mubonyaabonya bannayuganda obwenkanidde awo yeyembeera baagala twekume mugutaaka mwaka mulamba mukyagoba mpapula ki mulinda siginisha ya Katonda omwana wase mumukolera ku mpapula ze nadda eka fyucha yagifiirwa ali awo omwana ajja kwekola ekikyamu ajja kwetta gwoma kye bayita ekisooka afunye olubuto kati okulya alyaki waali ku office
Ewebyo kulya kye bimala kubanga ya office tena bilira family ye. Bani ama mula video bila bila uti. Nkugamye no mwana teba amugema. Gume kuba no mwana lia utayageme zinibuwa wa deka polio. So embeleye muna Uganda jarimu. Mauna bote baina polio ndoze kwe. Ebi nwa dijebili baba ino kubagema. Nebi ya bayi office tena za kuata cost. Ate ya genda kula bidaba. Nakale bani mtu temu koti. Wabaya ya musovia ni bamusiva. Niyo ni ingo mwana ali protected. Niji mwana tamanyibu wa daka. Biloto bibi afa. Tiwali chonachi ndu chitambula. Nimba sisiri sebu sirisi. Okay. So mbele. Nsaba abakulu ambasado we chitibwa. Mwanyi nafe ba muzala mu mwana. Ye mkulu wani ambasado we. Mwanyi nafe ba muzala mu mwana. Ku office. Tusabo yingire mu nsonga ze. Alabike nga deka. Uo mwana amuleke Saudi. Ya denga ye Uganda. Neenga tuche tusaba. Kulaba ncho mchalo na agendo kwete kama omugua. Alaba taite uti. Amuaka gumune chitundu aliku office atunde. Tewali chintu chonacho nache kole. Bwa. Kalfi. Yesewa. Abana bana bazali duwa. Kati mwone mbela mwari. Singa bina abi wende. Umuano na sigara rudama. Umuano na aliprobable kusigara Saudi. Aba sigara mikono jabani. Kono jaa government. Ebe mula milianga mwana chi. Mwana wayo oba. Ngata ina mundu ya nagonze. Ngachitawe jari? Eee. Uwaji. Eteka teriku kiliza muza ala mumu koza. Eee. Kati mula milianga wala bini mfuzi. Sharia loo edabwe di gena mkoti. Kuba kugenze movi. Singali bali gena mkoti. Omsidamu ya zara. Omwarabwe ya zara mwana omonjo. Omguni kumusinzi. Tebada mula bako mwana. Omwana kati kubonani asigaza obulamu nito kye senategera bulungi muzeyi iteka limu nga watenda zarabali tena zarabali yakola obwenzi kati omwana yakulanga mfuzi watu kambulamu esabira watya kubanga omwana ono bobe ndabye kabana baba tebagala kumulaga nti yajja mu style ya bwenzi oshitegede so batu alovunanyi zibobo okumuga ntaina mama taina tata nenga amulabidira Baba labidira. Bulichimu na chifuna. Bulichimu wa da chifuna bulungi mbomu. Hii. Yao nchiteke deo. Nchiteke za katibwe chikanya. IMBC wa Ade Uganda. Ade Uganda. Baba sigazo mwane baba msigazo. Baba msigazo. Baba jena ya jena ye. Okay. Nibe suri deyo nyogwe na gamba. Kumuntu watacha ina subi. Gwama ya muntu wali desparito kumaromu waka mulamba. Chiba chine deyo. Aja kufa kukari na gwe. Bebe tuulia bagua. Hii. Okay. Ninga raja nyukumaro mwaka mulamba. Bakuru vetu lidewa na gamba bali mu office ya zibatu de. Teri yo chikole buwa. Okay. Na iso nga tusitoke devu nji nyo. Tuba sabawa wanafe. Muyamba watu. Obutu nungogo. Mwifumiza government. Mubukole. Mwuna mbukozi mwina kudambu na wakuna na usigande. Bada yafuzi baba kubaru hivyo. Iti government singe mina musonga zine tintini. Kumia wawa na betako kumia wawa. Tulabe chitako. Mwaka gumune chitungu gumanyi ngotuda otokola. Chiba chibinyo. Ningu atoi nanomoto. Tuma ina rulida. Eso kwa wezo vezeo kwa mlimu kwa Calvin Kayanja. Okusa marobozo. Na wetu atuka na vijia na viteka mpublic. Mbelebe kalugi. Batuka ime koti kampa ni na njini kampa. Tituwa gande mwato kiliza nyo kwa wada kule chisobo kachona. Na ye nivigana. Kati government yesawe kule chi. Echi imbelele. Zewa somano. China abachitia. Tandike.